mwebale kwekuumira ku Uganda Lifestyle. Amannya nze Ssegawa Murishid 0709968852. Ngowe natawanyiza obulwadde obwa pressure, sukaali, ulcers, omugejjo, abaami ng'amaanyi matono. Itakuwa enamba n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Akati kaakati nga tutandikiddeko saidi zeeyo masajja kibira B. No, ebyayo si birungi. Mujjukira naku satu emabega. Omwana amanyikiddwako nga Alvin Nyanzi. Mwaka gumu n'ekitundu, bambi agenda maso n'okuba nga abula ku bakadde be. Ne beebuuza omwana ono ayinza kuba nga aliwa. Kitaawe w'omwana ono ye Ivan Sentam kosa ne nnyina Kazibwe Fiona. Baagenda maso n'okuteekako omuyiggo nga banoonya omwana nga beebuuza omwana aliwa, omwana ali mu bitundu byawa. Era bwe batyo n'agenda maso n'okuba nga ababula. Wano ne Chairman Waswa Lwandaga yeegattako okufuba okulaba nga babayamba okunoonya omwana ono. Bambi omwana yagenda maso n'okuba nga ababulira ddala. Kale baagenze okukizuula ng'omwana ono yakulugusibwa mukoka era bamusanze mu kitoogo okumpi n'oluguudo olwa Entebbe Express Highway. Era kino eno kyabakubye enkiko y'amaanyi nnyo ne bakozesa akaato okusobola okuggyayo omulambo gw'omwana ono naye nga kyabadde kibi ddala. Kuba taata agamba nti omwana teyategeera ngeri ndowooza mukoka gye yamutwalamu. Kubanga ennaku zino enkuba ebadde etonnya y'amaanyi nga buli weziwera ssaawa 9:09 kitundu nga shiwa ddiiru nti erina okufuda ebbanga ate y'amaanyi nnyo. Kale bwe gamba omwana asobola okwavula mu mpolampola ogenda okwekanga ng'agudde mu kidiba, ekidiba ne kigenda mu maaso n'okuba nga kimutwala. Ne bwe kitaba kidiba, omuntu asobola omukwata n'agaa n'amusuula mu mwala ng'amaze n'okumutuga, abuzeebuze nti nno amazzi ge gaamutwala. Bambi omwami asentamu yageze maaso n'okuba nga yeebaza bannamawulire kossa n'abantu abagezezzaako okuba nga babayambako okunoonya omwana ono. Kubanga abantu bwe baalaba amawulire ne bamanya nti waliwo omwana abuze. Bwe batyo abamu bwe baalaba omwana oyo ng'ali mu mwala ne bamanya osanga y'ono omwana gwe twalabye ku mawulire, era bwe batyo ne bakubira bekikwatako okufubira ddala okulaba nga batuuse okuggyayo omulambo. Chairman Waswa Lwandaga era ageze maaso n'okuba nga agamba abazadde, bannange fuba okulaba nga buli ddakiika 5 atleast k'omanya omwana wo waaba ali. Buli ddakiika 5 manye nti omwana wange ali wano oba wali. Dhani g'okubeerawo ng'okimanyi nti omwana wamuzaala naye nga mu ddakiika 5 tomanyi na wa wali, ogenda ofuluma ebweru omagaamaga ng'omwana tomulaba. Kale naye eyo ye yabadde endowooza ye naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala eky'omwana oyo yagenze maaso n'okuba nga afa nga yasangiddwa mu mukoka. Nze Ssegawa Murishid.